Ate ekirala tulina kye tuyita beera steady. Banaye abantu abali wano ab'ebbanda mbegayiri nfukamira n'ofukamira. Temugaba pini zammwe. Akasente ka nnaku zino kakaluba okukolerera. Ate ne batubba. Okitegeera jjajja? Yes. So pini yo gyekuumi. 30,000. Jjajja nga walaba. Kati kye tuba tukola kapini ako tetukagaba. Tokawa wadde omwana wadde omukozi wadde nyazaala sezaala taata maama muk'omwana keterekere gwe nga ggwe kuba gwamanya engeri gy'okwatamu akasente ko. Kuba twakola eri enkola jjajja ogijjukira okusiba ssente ku nkutu bw'oti n'ogenda okoza gomesi. Mukandala. Omukandala. N'ogenda okoza gomesi. Nowerabira nti omukandala wasibyemu ak'omutwalo n'ogwolezaamu. Wangi maama. N'okanikiramu. Naye kayazaanikiramu. Kati jjajja omwana kangende muyite ajja abikole byonna. Neyanziza. Amiina. Gwasinga jjajja. Kale ate oba tuli bbanda tuli wano tweyagala bweyagazi. Yange eri 0 7 8 5 0 7 6 emu 4 0. Emu 4. Oli ku nkola eya MTN Momo Pay. Merchant code. Yes. Watandika ddi ogikozesa? Maze nayo kati emyaka 7. Okimanyi enkola gy'okozesa osobola owangula eri piki gye tugenda okugaba olunaku olwaleero? Nti mbadde sikimanyi. Wali tokimanyi. Kati mbadde nkusaba olekere otandika okukozesa ssente enkalu. Oseke ku MTN Mobile Money account yo okozese MTN Momo. Tugeze oyagala kugendako mu saluuni. Obagamba ba saluuni bannaaye nze sibaka babuyita bata ponytail. Oba wiivu. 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 Kana ssatu. Kana bbiri. Obagamba njagala siba kana ssatu. Naye obagambe mulina merchant code. Webagamba merchant code enamba eyo gye basoma weebati. Kosasulira tebakukyajinga wadde ebibiri. Webagamba nti kana bbiri tumusibidde emitwalo ebiri, giba emitwalo ebiri. Tebakubba. Naye bino bakuli oyinza ogenda n'emitwalo gy'etaano osibye akaviiri ko oba okyetunula mu ndabirwamu ne bakuwa balansi atawera. Kale olaba. Okitegeera. Batubba Kati nnyo. engeri gyo enkola ogikozesa? Togikozesa. Kati nsobola oleeta omwana essaawa zino n'akuteeka ku eyo enkola n'oweeyagala. Wekiba kyangu nti Olina bizinesi, okola bizinesi ki? Nfumba awo akatogo. Allah, katogo. Sooka oyogere katogo. Akamwogo. Kamwogo ak'ebyenda. Byonna. N'omuceere. N'omuceere. Waliwo n'akamayuuni n'ebinyeebwa. Ako sikasu- Tokamanyi. Ako Tomanyi sikafu- katogo kabi k'amayuuni n'ebinyeebwa. Sikafumbaako. Fumba kamwogo. Olaba kati olaba kati ebugisu eyo. Ebugisu eyo. Bafumba katogo k'amayuuni n'ebinyeebwa. Era nagamba kendiddayo e Buganda. Ngenda bagamba bakikole kawooma. Kuba amayuuni ag'ebwayiisa ago. N'ebinyeebwa. Naye bwayisa yalingayo naye kati yagwayo. Gye buli ewaffe. Ewaffe gye gali. Ewammwe wa? Ewaffe. Wa? Gy'obeera. Kati maama, engeri gy'otunda akatogo. Engeri gy'otunda akatogo. Katuleete omwana akuwandiise. Bw'amala okukuwandiisa, akuteera okwo macha. Bakasitoma abajja okulya akatogo, toddamu kukkiriza ssente. Okimanyi mulimu abakuwa enfu? Ebicupuli. Ebicupuli. Nali akatogo nakkuta nakuwa eccupuli. Naye wali ku merchant code tebakuwa wadde eccupuli. Kati katugambe omwana gwe twakoze naye ajje okulijesalinga bwereere tebakuggyako wadde ekikumi n'eki. Naye nti ndagamuntu saawa eno sigirina. Eriwa? Obeera wa? Mbeera eri Namboole wala. Eri Namboole gye ndaba. Otambula nayo n'ekugwako. Kale, kale, kati kye tugenda okukola engeri gy'otunda akatogo, ogenda tuwa ennamba yo, tusooke tufunye apron abantu obasavingira akatogo mu MTN apron. Nsobola wennyumye. Onyumye naye Shh, kati lwaki tompa t-shirt nange? Oyagala twagala apron. Njagala t-shirt. Oyagala t-shirt. Kiwedde. Atulaba tuli wano, jjajja. Jjajja. Kasooka tukomewo bannaye, jjajja tumale tumuwummuzeemuko katini. Jjajja tusooke tuwummulemu katini, then tujja kukomawo edda. Tolaba jjajja? Ekyo kyennyini. Kale, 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 tuli wano Bbanda we tusobodde okuba nga we tuli ng'omuwanguzi waffe ow'okubiri tugenda ba tumukwasa kapyata ya pikipiki. Abamu bagiyita piripiki, abalala bagiyita piki. Gwe nawe ali eyo osobola okuba nga owangula. Ky'oba okola, fuba nnyo okulaba nga okozesa enkola ya MTN Momo Merchant Code emirundi egisukka mu gumu, ebiri, emeka, emeka, bajja kuba bakudizaayo ssente omutwalo ogwo obeere nga weeyagala n'ebirabo ebirala bingi nnyo nnyo nnyo. Tuli wano Bbanda era ng'omuwanguzi waffe tugenda ba tumutuukako mu maaso awo, tovaawo. Tuli wano eno Kyambogo Bbanda era katuli ku baana ba student. Olina line ya MTN? Yes. Both of you, do you have? Ehe. Wali owuliddeko ku nkola gye bayita MTN Momo Pay? Yeah. Aha, Momo Pay ekola etya nze nkuweerewo? Eh, you come back. Nagambye ne ba student b'e Kyambogo. Ehe. Momo Pay osobola gikozesa okusasula certain utilities like power. Yeah. Aha, noonyezaayo fitting. Kaakati kye ngenda okugamba maama kii kino. Bw'oba MTN eddizaayo bakasitoma bayo buli akozesa MTN Momo. Okitegedde? Ky'okola bw'okola transaction ezisukka mu 5 buli wiiki ogenda kuba ofuna omutwalo ku mobile money yo cash kasoba ng'okozesa 5000 ezisukka waggulu. Ekyo okitegedde? Nkuwe epuloni, nkuwe essaati oba nkuwe katambaala? Noonyamu sayizi y'ono. Ono roommate wo? Mukwano gwange. Cosmetic kale, kale naye bano bampeere tewali buzibu, noonyayo sayizi zaabwe. Bano ba ogi bange ffenna tukola. Ogambe which course are you offering both of you? I want this one this time. Which course? Bachelor's in Development Studies. Yeah, what are you gambye course? Which course did you tell me? Development Studies. Oba you are working in a canteen. You said the truth, no problem. Yeah? Kale bampeere, bampeere bana bawula bambale Jeff. Jeff bampeere. Bampeere ba baby bano. Bagambe tuli wano twakoze. Nengendeko eno maama w'ebitengi, ate no maama gwe nnosookerako ddala mpa apron ya maama nga tannaba kwogera kintu kyonna kyonna kuba ye ayina ne merchant code yaffe. Si ekyo maama? Ono mukyala munna business mulungi nnyo. Kati tugambe tulina promotion yaffe egenda mu maaso mpola mpola. Ogenda kubeera nga weewangulira oyingira mu draw yaffe. Ogenda kuba weewangulira pikipiki bajaji boxer. Kano sooka okambale. Sooka okambale kano. Balabe nga naawe nkuwa. Kye kimu, ne muwala, ne muwala wuuno. Muwala wo, she's your daughter. Ssaawa yonna nja kujja nkyale. Size y'emu. Mulembe gwa fitting, mulembe gwa fitting maama. Maama, maama twagala ojjumbire abantu bakasoma. Twagala ojjumbire bakasoma basobole okuba nga bakozesa enkola eno. Ogenda kuba oganyulwamu gwe merchant waffe. Kati waliwo merchant wano neighbor awangudde pikipiki tugimuleetere mu butongole. Mpya. Eno promotion yaffe tekitegeeza mbu olina kuba nga otokola mu MTN, tolina kubaayo na mutabani wo. Abantu bagamba byaffe bya kifere. Ne oba owangudde tewali namba n'emu ekkubira mbu sooka otuwe ekyapa, sooka otuweereze birth certificate tukuwe ekintu ky'owangudde. Ebyaffe bya alaali, bw'oba owangudde tukuleeterawo direct. Era bakasoma bagambe buli ajja okutunga. Maama ani wano? Maama Jemima ebbanda. Mwenna mwenna abali eyo abatulaba ku NBS ng'oyagala okutunga ebitengi eby'omulembe ojja Maama Jemima ebbanda, ndowooza ebitengi obiraba. Mutindo kyekyo kyennyini. Siga wale maama alphabet zo zitunga. Abaagala alphabet mugende wa neighbor awaddako. Kale tweyanziza maama, tweyanzeege. Aha. Aha. Obalabye abaana ggwe. Hey, leero kigudde ebbanda, kigudde ebbanda ne MTN Momo. Okitegeera? Lunaku lwa leero, lunaku lwa leero lwe tuwa omuwanguzi waffe owokubiri piki. Okitegeera? Naye nga tetunnamuwa piki, amazina abaana basooka ne babawaamu wano. Okitegeera? Yes, watto we tuli, watto we tuli. Kikola sense ne MTN Momo. Bwe kiri, bwe kiri, bwe kiri, bwe kiri, bwe kiri, bwe kiri. Ah, ah. Baabo, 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 baabo. Gye miti emito. Okitegeera? Be bakulembeze b'enkya. Okitegeera? Wamma kwata, kwata, kwata MTN ekuwadde. Aha, MTN ekuwadde. Okitegeera? Hey! Bwatyo we tuli, naawe osobola okuba omuwanguzi. Bwe kasooba ng'okola merchant code payments. Okitegeera? Ebirabo bingi, piki yiino tugenda gigaba, emmotoka weeziri, ssente weeziri, okitegeera, amasanyu weegali. Lwaki nedda, lwaki nedda? Okitegeera, bwetyo bwe tubeera, bwetyo bwe tubeera. Abaana bakuba amazina. Byebyo. Agabyeta. Aha. Nze kaganye ne kavaako. Okitegeera. Obale, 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 uyo, uyo, uyo. Mama w'omwana ono alayika alina omudaala gwakola. Okitegeera? Wewe, gwe, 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 kyagwiridde wano. Webale. Ono omwana bannange, bannange, bannange. Webale. Ah, landlord.